Musobola kukeberera wano n'abalala. Rali nawo naba mpamvuko. Musobola kujako wano naba rali nituwali. Uganda yegase ku nsi yonna okwefumiitiriza ku bulabe bw'akawuka ka Mukenenya bwe katuusizza ku nsi era ng'emikolo mingi egitegekeddwa ku nsonga eno. Mu katale ka usafi wano mu kisenyi mu kibuga Kampala batandise na bulungi bwa nsi okwetoolola akatale ssaako paaka nga batambuza enjiri ey'akawuka ka Mukenenya. Anga usani nani wangu inakauka kwa Mukenenya geza kukubirira basawo bwa kugamba kumirire ddagala mu budde okoze sobo pira mukali pitawa oluvanyuma abasubuzi saka batuze mu kitundu kino bakebereddwa kauka kwa Mukenenya saka endwadde endala kubwerere njajeti ya bumpa era kano ka kusata salamu kade nebuza AIDS day fe tugenda wa tugenda kololo oba tugenda wa newe bale nyo we bali ddala Nzo kurungosa, mudeyo, mtuwa kuna free HIV testing and counseling, jagara kweva za Uganda AIDS Information Center. Omusawo mukugu mukawuka ka Mukenenya okuva mu ddwaliro ery'ensambi ya Emmanuel Nsubuga atunnyonnyodde bye bafunye mu kukebera akawuka ka Mukenenya olwaleero. Tudde mu byalo nti olumu obulwadde butambulira ebitundu musanvu n'obuuzi bubiri ku busatu mu baana abawala ate mu baana abalenzi kitambulira ebitundu bina n'obutundutundu munaana kati okiraba era waliwo gaapu ku baana abawala nti kiriko waggulu ku baana abalenzi. Nsubuga ategeezezza nga gavumenti bw'etaddewo enteekateeka ez'enjawulo okufuuza akawuka ka Mukenenya omuli n'okuwa abantu okwekebeza bennyini akawuka okumalawo omwagaanya gw'abo abatasobola kugenda mu malwaliro. Kaakati self-testing kit eno gye tutadde mu famasi bw'ogenda n'ogigula owa famasi tuba twamubuulira engeri gye tugikozesa naye eyo nyangu nnyo kantu katono nnyo kalinga kajiko ka ice cream bwe kati kojjamu Noka isa wansi wa wechibuno waguru ne wansi naye toka isa ayo nga tonaba kusenya making a sure anti akamwa ka akamwa kacha ali kayonjo kubanga ukakoze sanga si kayonjo kayinzo kuwaliza atenchi enfu onera tegezeza abantu kuddagala elimirirwa oluvanyuma oba nga tonnebakana muntu asubirwa okuba n'akawuka ka Mukenenya kituyita post exposure prophylaxis abasinga tumumanyinga pepo pepo oyo emindi egisinga abantu bamukozesa nga tewanayita saawa nsanvu mu bbiri essaawa nsanvu mu bbiri tuyinza okiteeka ku nnaku ssatu bwemba neebase n'omuntu nga simwesiga omuntu oyo nasudde nti nno alina akawuka bambi duka kudwalira ekuli okumbi eddagala eryo balikuwe kuye tukwe tuyita re-exposure prophylaxis nti sinaba kweteekayo kyemugamba sinaba kweteeka bwe ngenda n'omuntu nga ntegedde nti n'omuntu ono akawuka akalina akulembeddemu enteekateeka zino era nga yakulira akatale kano muyite market master Venetius ategeezezza nga bwe bataddewo enkola ez'enjawulo mu katale kano mu kaweefube w'okufuuza akawuka kano tulina enteekateeka kubanga tulabye bino ebintu kyagala bibeere mu butale bwaffe okukebera abantu omusaayi ndabyemu kati abantu batusabye mu katale kaffe tubeere nga tubikola buli lunaku okukebera omusaayi aba kansa family planning okusindiraga ddala akatale kaffe kawusaafa abalimu bakyala so ebintu ebyo obuweereza obwe tujja kubeera nga tubuleeta wano mu ofisi abantu basobole okufuna obujanjabi. Ssentebe w'omuluka gwa Kisenyi Siriza Inabu Kagolo alabudde abazadde ku kawuka ka Mukenenya naddala nga mu kiseera kino abaana bali mu luwummula abatuuze abalala nabo boogedde ku lunaku luno. Abakulembeze okwogera n'abazadde kati abazadde bebaala kufuna mmesi ate baddeyo bateeketeeka abaana nga tuli mu luwummula beera open eri mwana muzuli ekiki ekigenda mu maaso obulwadde bwa sirimu weebuli togezaako omuntu babazze n'akulimba oba n'akuwasa olwa abaana baffe bo mazima bo baagala ki baagala ssente so tufuddeyo naffe obuteetiirira okugezaako okutegeeza ensi nti ebiwundu tubirina ate tufiiriddwa abantu bangi omuze guno ogw'okubanga tweragajjalira guteekeddwa okuba nga gukoma kiriza mwekuume musobole okwewala obulwadde namutta siriimu ADC atta ADC baaleeta eddagala gya siriweweeza
na yate terikolachi teriwonya sebo basebo nebanyabo bavubuka banange ekitongole ekivunanyizibwa okulondolola kawuka ka Mukenenya mu ggwanga ekya Uganda AIDS Commission kyateekawo omwaka 2023 okubanga akawuka ka Mukenenya kafuma obufumwa mu ggwanga. Mukibi Jamiru Kyabasinga, Delta TV, Amasokuru.